zibadde ziwira sawa 10 n'ekitondo omukulembeze w'eggwanga yoli Museveni n'atuuka ku kiseerugo ku mukolo gw'okuza olunaku lw'abasomesa mu nsi yonna awerekeddwako minisita w'enjigiriza era mukyalo Janet Museveni ng'abaaniziddwa abakulira UNATU wamu n'abaka palamenti era nga si kulamuzibwa sako eyabasomesa n'oluvannyuma ne bayimba oluyimba lw'eggwanga. Omukolo gutandise n'abo n'amasomero abasanyusiza nga bayimba ennyimba wamu n'okuzina amazina. Abayo UNATU ng'akulembeddwa mtu Eheo James asabye pulezidenti akwatekwa ababuzaabuza ssente zaabwe ziyabawa kubanga bonoona ekifaananyi ky'eggwanga. Your Excellency, 25 billion you gave us, we are extremely grateful. We got 5.8 billion of it. The other 9.7 was transferred to microfinance. Bano basambaza ebyafulumiziddwa ekitongole kya UNEBO nga ebitundu 4 ku buli 10 eyabasomesa batamanyi musamana kuwandiika. Bano basomya alipoota erage ekividdeko ebyenjigiriza okusereba era nasaba gavumenti abazadde wamu n'abasomesa okulwa n'okulaba nga bulwanyisa omutindo omubi ogw'ebyenjigiriza nga bagyeyo amasomero agatalina bisaanyizo. We are teachers who are bothered about the quality of education. N'abasomesa mwenna mbagumya tubeere very proud okubeera abasomesa. Iyo mbaka wa Kampala Central Muhammad Isiro kasibe gavumenti okutumbula ebyenjigiriza ng'ewa abaana kompyuta kiyambeko mu kutumbula ebya tekinologiya. Laptops are being given out to the young children in order to cope up with the standards of education that are IT information technology compliant. Let's combine efforts to make sure that we are also ate mukyala Museveni asuubiza okwataganira wamu n'abasomesa okulaba ng'abasomesa abaana b'eggwanga bavemu abantu ab'omugaso n'asuubiza okukola ku byetaago eby'abasomesa byonna. We are charged with molding, with empowering, with facilitating the mental, the physical and emotional, the spiritual growth and development of the children. Wano President Museveni yasuubiza okuzimbira abasomesa bonna amayumba ge banaasulamu bakomye okupangisa olwo basobole okusomesa abayizi wabulungi. That all the teachers have institutional houses. So that this issue of renting, of running up and down, is staying far away from the school, stops. Ono era asuubiza n'okuzimba amasomero aga gavumenti aga pulayimale ku buli muluka wamu ne siniya ku buli ggombolola. Each parish must have a government primary school and a government secondary school by some county, a technical school or vocational school by some county. Museveni avumidde amasomero agasasuza abayizi ssente n'agagoba abaana school fees nti bano bakola omusango era bakwatibwako. Now, this issue of school charges, here in the towns we are allowed school charges, but up country, I've not been persuaded. Decent Seguja, Yakusaki Deglin, Wabukede TV.